Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'okujegattako amanya mpiti wa Sunday era ng'olunaku olwaleero mu vidiyo eno nkuleetedde ttiimu era nga wenjogerera olunaku olwaleero zigenda kubeera 10:00 ezekawungeezi Abangereza oba ttiimu eya England ng'esamba ne Iran. Olunaku sitiiru lwe lumu Senegal egenda kubanga esamba ne Netherlands saawa egenda kubeera emu eyekawungeezi era olunaku lwe lumu nga Mande 2:01 zigenda kubeera 4:00 ezekiro nga ttiimu okuva mu ggwanga United States of America ng'esamba ne Wales. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.